Aya basa, teka Grammy Awards was a sword of Kubatenga Zatambulo na Kurajo. Awards was a desamuru ni Guankaga Muetano. Zezimu kwa awards single kuteke wamu HT wamusio na zibaita Grammy Awards. Yakoze ebyafaayo omukyala gwe bayita Beyonce yayingidde mu byafaayo bya Grammy Awards. Nti omu ku bakyala bakafuna nominations ne bawo gwe bayita Jay-Z nomination 88 mu Grammy Awards tewali yakikozeeko wadde. Era yayingidde mu byafaayo Beyonce yasobodde okubate nga yeetisse Grammy 4 olunaku olwajjo. Nga tugenzeeko ku mukulu Eddy Kenzo Grammy Award yabadde avuganya mu category yabaddemu bavuganya Banaboy yabadde n'oluyimba lwe bayita Last luyina miliyoni nga 16 eza YouTube. Nenga Grammy Award zino zaawukanako ne awards ez'enjawulo. Oizo gamba nti award zino za gamba nti oba oluyimba lwe lusinze streams ez'enjawulo balu viewings ennyo nedda originality na kyanjawulo kikye wateeka mu luyimba. Kati oluyimba olwowulidde baluyita Beat Rufa South Africa omukyala bamuyita Nomisebo ezikote kuliko ne gwebayita Water Kalman ne Zax beba wanguda awadi okuvaako South Africa beba kubye omukulu gwebayita Eddy Kenzo era omukulu oyo gwebayita Zax Bantwin yasobodde okubaate yawanguda awadi babadde basatu the best global music performance oluyimba lwebayita Bayete. N'ekyenjawulo kyabadde nti bakubye music ng'ava waabwe originality ng'alimu engoma za South Africa nga bayita amapiano style eyo. Era ennyimba zonna nga bwe zasobodde okubaate nga zitambula nga ziraga gwe n'oba olaba oluyimba oba ogoberedde Grammy Awards ng'ezo zaabadde oluyimba Song of the Year nga bwe lwatambudde just like that oluyimba omukyala yalinga ayogera oyinza okugamba oluyimba lwa kidongo terutegeereka wadde n'akamu. Nenga Grammy Award bo banoonya ekyenjawulo ky'okoze sigamba nti bakuwuliriza nnyo ennyimba bazikuba nnyo ne bwoba owuliriza bw'olabe ku luyimba Song of the Year ndoza luyina streams nga 14,000 ku YouTube. Oluyimba luno olwawangudde Kenzo luli 17,000 olwasobodde okubate nga lwawangudde mu views. Sigamba nti luyimba lw'amaanyi oba ki originality kijye wateekamu bw'oba ogambye nti Eddy Kenzo akayimba ke bayita Gimme Love abantu bangi nnyo badde bebuuza Gimme Love wali oluwiddeko countdown wa nenga kyanjawulo ki oluyimba luno bayinza okuba baliteeka mu kategori eno balabe nga luyinza okuvuganya olw'ensonga nti bali babiri Omufirika n'Omumerika ate nga Omumerika alina obuvo bw'omu Afirika kwe kuba ate nga bateeka nga bamanyi bayinza okukola ekyenjawulo naye creativity eyinza okuba balaba nga ate ya Amerika nnyo Gimme Love ne bagamba katugende n'aba South Africa. Nenga Eddy Kenzo sobodde okubate nga asitudde flaga yaffe yasobodde okubate yapresentize bulungi nnyo ebitongole bingi nnyo abayimbi bangi nnyo basobodde okubate bampostinze. Nenga award yagifunye eya nomination nenga Grammy Award yo yasobodde okubate nga agifuna omukulu gwe bayita Eddy Kenzo ensonga ne zigenda nga zagenze South Africa. Era award yena bagiwangudde kutegeeza babadde basatu gwe bayita Zax Water Kalman Neno Sebo Zikoti okuva South Africa gobaita Kalman award ya nebadde ya Grammy ya day ya kubiri kati nge South Africa bayina Grammy nga 10 mu Uganda tetuina mu wadenemu nomination tuina Eddy Kenzo mu mpakezo nga za soda okubate nga za tambude zibaita Grammy Award. Beyonce yasobodde okubate nga yalina nominations nga 9 Kendrick Lamar yalina 8 Adele yalina 7 era abawangudde album of the year Harry Styles New Artist bamita Samara Joy Record of the Year bamita Rizzo Song of the Year ndu Gambia Just Like That The Best Pop Adere nenga Beyonce yasinze okubate nga azetika yazeeko Kendrick Lamar Adere ne batambula bwe batyo mu nteekateeka ngo yasobodde okubate nga etambula. Kyewuunyisa nti omukulu gwe bayita Banaboy teyasobodde okubate nga awangula award n'emu. Yabadde ne category 2 waliwo gye bayita The Best Global Album waliwo omusajja ava Japan yagiwangudde ne yabadde ey'okubiri mwe babadde Eddy Kenzo omwabadde ne bana ba South Africa. Banaboy oluyimba lwe lwabadde lusinga amaanyi ku nnyimba zonna ne babadde tebafa nti ennyimba zo zivuga zitya kyanjawulo ki. Nakutegeeza nti abalonda kakiiko abamanyi music be balonda si bantu nti be balonda. Omunigeria bamuyita omukyalo bamuyita Temilade obago bayita Thames yawangudde
monsongezo adebe buzati omukuru Eddy Kenzo walwe chifana ichiwade chitambulanga magamba Kenzo omukuru gubaita Matt B abade no limbo gubaita Gimme Love Kenzo rahimba na he omulenzo gwali na heba mitari ye producer gubaita Stain yakubo limbo gubaita Gimme Love mchifana nyiyalimu monsongezo nenga biyemu kwevyo ebyabadde kwa awards za Grammy Awards bana boy nakuze abadatira okulya nyo Grammy Award naye nga kyanja wulute yagiride kastafe twafunye nomination ngabo yatambude nkutegeza oluyimba baade bafa ku originality obuyiya nga buva wamwe engoma zoyina zewa mu boga sezo mu America ziliyo zebamanyi babadde bagala bino